Obuwanguzi bwa Pulezidenti Obama tebukomye ku bakulu bokka, anti ne ku ssomero gye yasomera e Jakarta kibadde kifumba mutuku olw'amawulire agatuuse mu bayizi ne bakyankalana. Akalulu ka Amerika Barack Obama akawuuse buva ng'amawulire gano ku kyalo Kogero ekiri e Kenya gabasudde eddalu. Eno nno we wali obutaka bwa Obama. Abantu abali eyo mu bikumi bakuŋŋaanidde mu maka ga jjajja wa Obama, Sarah Onyango Obama, ageesudde kilomita 4 okuva mu kibuga Nairobi, ng'eno gye babadde balindirira ebinaava mu kalulu. Enduulu esaanikidde ekitundu amangu ddala nga Barack Obama alangiriddwa nga ku ssomero lya Obama Primary School erisangibwa ku kyalo Kogero, ng'eno we wabadde olutimbe lwa televizoni amawulire gafulumidde abatuuze ne bagwa eddalu. Amazina, ennyimba n'okufuuwa amakondeere bye biddiridde era bangi bawuliddwa nga bagamba nti akaalo kano Kogero kaakusanuukirwa obubaga. Kyo ekimotoka ekibaddeko omuziki ate kyongedde okukyamula abantu ssaako ddigi ezibadde zigobererwa amangu ddala nga Obama alangiriddwa okufuga Amerika emyaka emirala 4. Obama mutabani w'omukyala w'Omumerika abeera e Kansas nga yafumbirwa munna Kenya era ng'alina abaana 5 omuli abalenzi n'abawala. James Manja, WSTV.